Minister Nachiwala Chinjo okwogera bino abadde ku ssomero ly'ebyemikono erya Alabama School of Beauty enatete nga bano wakwasiriza abayizi amabaluwa agalaga nti bakoguse mu kwetandikirawo emirimu. Omukolo gwetabiddwako abantu baalira amasomero e Kenya ne mu Uganda nga gwategekeddwa omuvubuka Abdul Karim Ssekasamba ng'ono eyatandikawo enkola ey'okuyigiriza abavubuka okwetandikirawo emirimu era nga bino yabiyigira mu kkomera erya Western Prison e Kenya oluvannyuma lw'okusibibwa emyaka ebiri. Ssekasamba mu kwogerako eri abavubuka abakubiriza obutagwa mu maanyi ne baba nga basibiddwa kuba mu makomera basobole okuyigirayo ebintu ebiyinza okubayambamu. Nze nnavaala obudde n'enjiga era natuuka ekiseera ne nfuuka n'omusomesa mu prison nga nsomesa abasirikale abantu bamanyi products ezo. Ye Lydia Ssesanga nga yakiikiridde akulira amakomera mu ggwanga agambye nti nabo mu makomera batandiseewo enkola eno okulaba nga basomesa abasibe okwetandikirawo emirimu. Bwe tumala okuyita okugamba kale okwegeyo obadde okukola ki? Kiki kyewali agaze okukola kisigabo se wano? Ye Sofia Namutebi amanyiddwa ennyo nga Mama Fina asabye abavubuka okulekeraawo okkuba omulanga gw'obwavu betandikirewo emirimu era n'abasaba okumulabirako ng'omukyala atasoma kyokka ng'akozesa abaasoma era nga bawadde n'akakadde kamu. Ekireetera obwavu muntu gw'ennyuma omukazi tuva nga tukukkirizaamu n'ensi ekwegaana n'etakukkirizaamu. Ye Minisita Nakiwala asabye Abavukedde TV okukubiriza abantu okugula ebintu ebikoleddwa wano mu ggwanga n'ategeeza nti bamaze okwogera n'abazisemaduuka okutunda ebintu bya Bannayuganda. Okusaba bannannyini matundiro amanene aga supermarkets belina olukalala omu ku omu tebalina okuteekawo akawaido oba koona mu buli supermarket ya wano mu ggwanga eriko nti bikolebwa abavubuka ba Uganda abawa. Abavukedde TV bebatera otujja mu nfuba ku nsonga ezisinga eziba ziremye. Ebyongo bitadde ku bbali olunaku olwaleero abayuniva batongoza kaweefube gwe batumye londa ne Choiceo nga baanukula omulanga gwa bakasitoma baabwe babazze nga babasaba okukomyawo Royco omukadde nga bataddewo n'empaka z'okufumba okulaga enjawulo eri wakati wa Royco Original ne Royco Sundried. Supa abeera muzito ng'ate aliko oligido. Bonna atukira mu dduuka ku mudaala oba wonna wona ayagalira Royco osobola okwefunira ttiimu Royco Sundried oba Royco Original. Oluvannyuma abantu balozeza ku mmere efumbiddwa ne Royco balabe enjawulo eriwo wakati wa Royco Original ne Royco Sundried. Original sibigambo byange tu which is the best tell us Sundried. Bonna busufu ne waliwo akaba akatufu akasingira ddala. Isaac Lutwama Nsubuga akulira bakitonzi ba Unilever atangaziza kaweefube ono n'akola abantu abaagala okubeebuuzaako okubatuukirira. Okutandika n'ebbalaza tugenda kuba tutandikira wano mu Kampala tumale tweyongereyo mu bibuga ebirala tujja kuyita ejjinja tutuuke Mbarara Kabale Kotido Lira yonna Gudu yonna tujja tuukayo tulabe Team Sundried ne Team Original ani asinga. Ebyo bibadde bigenda mu maaso ng'abayimbi n'abazinyi basanyusa abantu. Abdul Monge ne Rebecca Chotunji bakusakidde guli eno Crowkedde TV.